Webale nnyo muganda wange ate katasambuzi kungo nange angemulidde kubanga akyatengejeza obulamu okufaananako munnange akabula akatemba ku meere. Bwe lubeera olubalawo olwa Nakibira nno nga lutuuseeko mu mutembeezi oba ekijungute ne kikunkumula empongo mu mutembeezi olowooza kiba tekiisonteresontere ku oyo kale. Bwe bityo bagamba bwe gutyo yazaala bwe gutyo olukomera lwazaala omutuba. Nze Musisi Bbosa Geoffrey Munabusiro Ssengule 222 ntuuse wano. Okulima emmwanyi kye kimu ku by'obugagga eby'ensibo wano mu Buganda. Naye emmwanyi eyasookerawo ddala ogyawula n'emmwanyi eya leero. Ku mulembe guno abantu betanidde nnyo okulima ebika by'emmwanyi endala ezizze ziwejjeekebwa mu mmwanyi eziriwo. Oluusi ezimu tezitegeerekeka, simanya nga katingi, simanya nga biki. Naye ate waliwo emmwanyi eri kolono kofi, kolono ezasookawo zinnansangwa kati zino. Eno ye mmwanyi eri yennyini nnansangwa. Eno no ngisanze eno mu Bulemeezi. Ngisanze mu Bulemeezi eno. Waliwo kitange omuzirandiga eyagigunjukira ennyo okugirima. Era nga emmwanyi eno yeri yennyini nnyini nansangwa. Ogiraba bwe yakula ate ebala kabala bulungi nga bw'okalaba. Kakati emmwanyi, tulina emmwanyi ezengedde tuziyita embagirawo. Nabategeezaako emmwanyi zino kya buwangwa kubanga tuzikozesa mu kutta omukago, tuzikozesa mu kuwasa, okuwasa kw'Abaganda, okufumbirwa n'okuwasa kw'Abaganda emmwanyi tuzikozesa. Emmwanyi bw'ekozesebwanga okutta omukago oba bwe tugikozesa mu kutta omukago, emmwanyi awo tuba tugiyita akattamukago. So emmwanyi bwe tugikozesa mu mikolo gyaffe egy'okuwasa n'okufumbirwa kw'Abaganda, awo emmwanyi tugiyita entabaluganda. So emmwanyi bw'ekozesebwa awalala wonna nga tugiyise emmwanyi nga efumbiddwa esobola okuyitibwa empokota. N'olwekyo kati zino tetuziyita mpokota, zino tuziyita embagirawo zino ezengedde. Emmwanyi zino zirina amannya ag'enjawulo, kye njagadde okubategeeza. Naye omusiri gw'emmwanyi kati nga guno gwonna gwonna gwe mulaba wano eri yonna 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 gukutte entimba n'emigadde kuva kuno ne gye nanywa amazzi mmwanyi. Otegedde? Zikwataganye ziti ziti ngeri ya Kyamaganda n'Eddegeya, byenkanyenkanye ebbuzu n'empumu oba byenkanyenkanye nga ow'ebbango ayimbula ennyana, naye ezo mmwanyi. Kale kya bugagga kya nsibo. Katukubirize nnyo abazadde naddala abalina ebibanja, abalina ettaka, temwetundako ttaka, musimbeeko ebikolo nga bino eby'emmwanyi. Kino kikolo na kino kikolo. Lengera emmwanyi eno yonna yonna, laba gwe mmwanyi. Buno bwe bugagga obw'ensibo buli mu mmwanyi. Tulime nnyo emmwanyi. Emmwanyi zaaweerera bakitaffe, bajjajjaffe. Emmwanyi kya bugagga kya nsibo. Ngenda komako wano, naye mwebale, mwebale kutugoberera wano ku Olulasangeye kubanga tugenda tubalaga obukulu bw'ebintu eby'edda. Olulasangeye eriwo okubasomesa Oluganda, ebisoko, engero, ebyafaayo. Kale mutugoberere nnyo, mwebale nnyo ddala. Mbadde ne Joel ku kamera, mweraba. Bye.